Mbayise okwogera ku nsonga y'Abaganda baffe abaasibwa olw'ebyobufuzi, abaasibwa nga tebalina musango, nga paka olunaku lwaleero bamaze emyaka egikunukiriza 4 nga bali mu kkomera awatali musango n'ogumu gwe bazza. Nga bwe tuzze nga tubagamba nti bano abantu tebalina musango n'ogumu gwe bazza, kubanga okubaako n'omuntu gw'owagira nga yeesimbyewo ogwo teguba musango. Naye nga muzze mulaba gavumenti yabakuumira mu kkomera ng'ebawoleza mu kooti ez'amagye newankubadde si bannamagye, ne babakuuma ng'omusango gwabwe teguwozeddwa, babaleeta buleesi mu kooti na kubazaayo, tewali bujulizi bwonna bwe balina okumala emyaka egikunukkiriza 4. Ebiseera bingi abantu abakiikirira gavumenti ya Museveni babadde nga babatuukirira mu makomero eyo gye babasibira nga batwala obubaka bumu bwokka, mukkirize nti mwaza omusango mulyoke muteebwe, bwe kiba si kyo mujja kuvundira mu kkomera. Oluvannyuma lw'okubaleeta mu kooti nga babazaayo emirundi egisukka mu 56 nga naye tewali kiva mu kooti, emirundi 4 nga abalooya baffe bagenda okubeeyimirira naye beera application 4 ne bazigana ng'ensonga gye bawa bagamba nti bazadde baabwe ababa bazze okubeeyimirira si bantu basaanidde obeeyimirira. Twatuuka n'okusindika bamemba ba parliament okubeeyimirira naye kooti y'amagye n'egaana. Emu ku nsonga gye basembayo kuwa bagamba bano abasibe tebalina bifo we babeera bimanyiddwa, newankubadde abasinga obungi babakwata nga babajja mu maka gaabwe. So oluvannyuma lwa bino byonna n'ogendanga mu kkomera abamu basuubiza ssente n'amayumba singa bakyusa ebigambo byabwe ne bakkiriza emisango egyo gye batazza ne batakoma okwo, wabula ne bawayiriza naffe abakulembeze nga bagamba twabalimbalimba twabasindika mu buzi bw'emisango. Bamaliriza ng'abamu babamenye emigongo gyabwe era nga babakkirisiza emisango gye batazza. Jjukira bano abantu babadde nga babatuukirira, abamu nga babatuukirira kiro, abasirikale bagenda ne babalaba ekiro ne babatiisatiisa ne bagezaako bakkiriza bye bataakola, ate nga mwana watuffe bannaabwe tebatukkiriza batuukako, ne bwe tuba tubakyalidde batuwaako omu oba babiri ate nga ddakiika emu oba bbiri ne babatwala nga tebatukkiriza batuukako, naye nga bo babeera babatuukirira ebiseera ebimu n'ekiro. So bamaliriza ng'abamu basobodde obbanafuya era ne babakkiriza bye baagala. Basooka kukkiriza bannaffe abamu 6 abaali ekitalya ne bawandiika ebbaluwa nga basaba balooya baffe ababadde babawolereza okumala egyo emyaka egikunukkiriza 4 abamu egisukkamu, nga basaba nti balooya baffe balekerawo bawolereza nga baagala ate balooya b'amagye be baba babawolereza. Ekyo tetwakitegeera, bwe nakwata ekkubo ne bannange ne tuukayo ekitalya bakyalira ne bakkiriza nti kituufu baali babatiisatiisiza era abamu ne bagonda. Abamu bakyusa ne badda ku kye baaliko, naye abalala era twaba understandinga ne tubasaasirirayo. Olunaku lwajjo bannaffe 3 baavuddeyo bo oluvannyuma lwa bye babayisizaamu ne babakkiriza olw'empaka era ne bavaayo ne bagamba ekkooti y'amagye tibazza emisango. Mwabo mwe mwabadde Muwanguzi Paul, mwe mwabadde Obalayi Siraje, mwe mwabadde Muganza Joseph. Ekyewuunyisa nti ne munnaffe omu gwe bayita Sanya Muhyiddin Kakooza gwe mubadde nga mulaba ku mawulire ng'akayanira eddembe lye ng'era agamba bamusiba lwa byabufuzi ng'agamba bamusalire oba bamusalira, naye bamaliriza nga bakozeseza abantu be naye ne bamugonza era naye yavuddeyo. Ababadde mu kooti bamulabye ng'agamba nti twamulimbalimba nazza emisango egy'okutuwagira era naye nga bamugonzeza bwe batyo. Ekyewuunyisa nti okumala ebbanga ddene nga bagaana mwe bannamawulire ogenda mu kooti, nga bagaana famire zaabwe ogenda mu kooti, ebiseera ebimu nga bagaana ne balooya ogenda mu kooti. Naye ate mwana ate olunaku lwajjo mwalabye nti abatali balooya ne kubanga bakolera mwami Museveni bo babadde basobola n'okuyingira mu kooti eyo, kubanga kooti y'amagye tewaliyo kuwa kitiibwa ddembe ly'abuntu, tewaliwo kulowooza ku ddembe lya muntu, human rights. So
bo bagenderera ku making sure joli bamwogeza kye bamwogeza oba bakoze batya oba bamutulugunyiza batya oba bamunyigiriza batya bagala kumwogeza kye bagala ayogere kubanga bwe bamukirizisa emisango gino aba tasobola kuvaayo mukomera ate n'abagulako omusango ogw'omusiba mu bukyamu so ekyo kyebagezaako okwetaasa tumaze ebbanga ddene nga bannaffe abamu nga tubabuulira era bannaffe abasinga obungi bakyali bagumu naye kitukakatako okujja ne tubategeeza singa wabaawo omu gwe bagonzezza tuzze nga tubalabula ku bino ebintu naye ate ku mbeera gye bayisiddwamu era tubasaasira era tutegeera ne kye bayitamu so tetubanyiigira tubasaasira busaasizi olw'embeera eyo gye bayitamu naye nga bannaffe abalala bakyali abagumu tubenkareginga mubeere bagumu kubanga kino okukkiriza omusango gw'otazza baba baagala kujjako ddembe lyo kubanga tuzze nga tubagamba nti laazima ng'embeera eteredde state ejja kuba erina okuliyirira bano abantu olw'okubasiba mu bumenyi bw'amateeka naye era kino njagadde nkyogereko mbalage obumenyi bw'amateeka olimuli mugenda mu maaso okutyoboola ekitongole ekiramuzi ekyandibadde kye twayitanga ekitongole eky'obwenkanya ka kitongole kya butali bwenkanya n'okulaga engeri gye bakozesa ekooti y'amagye okunyigiriza bannayuganda ekooti y'amagye kati olunaku lwaleero ekozesebwa nga tuulu oba ng'ekyokulwanyisa kya mwami Museveni okulwanyisa okukijjanya n'okutulugunya abo abamuvuganya ng'abatwala mu kooti y'amagye newankubadde si bannamagye tumaze ebbanga nga tusaba ekooti ensukkulumu eya Uganda eveeyo etangaaze ku nsonga eyo ewabule ku nsonga eyo mujjukira nti kooti evunula etaputa ssemateeka yavaayo neyasanguza nti okukwata ne basibira oba okusibira n'okuwozeseza abantu abatali bannamagye mu kooti y'amagye kiba kimenya amateeka naye baapiringa mu kooti ensukkulumu ekooti ensukkulumu nga yina okulungamya ku nsonga eno naye kooti ensukkulumu egaanye okusala omusango guno kubanga naye ekolera mwami Museveni era eyagala mwami Museveni asigale ng'akyakozesa ekooti y'amagye so ekooti ensukkulumu nayo eri part of okunyigiriza kw'abantu naye ekozesebwa kunyigiriza abantu kuba emanya amazima naye teyagala kwasanguza ekyo kuba ekooti ensukkulumu bwevaayo nekakasa ebyasalibwawo kooti etaputa ssemateeka nti ddala kituufu okuwozeseza bannansi abatali bannamagye mu kooti y'abamagye singa esalawo bwetyo then mwami Museveni baba bamuggyeko ekyokulwanyisa kye kyakozesa olunaku lwaleero Bobia nga bamutwala mu kooti y'amagye Akireevu bamutwala mu kooti y'amagye bwe bankwata eggulu Mwaruwa bankwatwala mu kooti y'amagye kubanga ekooti y'amagye mwami Museveni gyayinako control kooti y'amagye basobola okutulugunya nga batulugunya Kakwenza basobola okukuba ne bakumenyamenya naye ne bamala ne bakusindika mu komera kubanga tebaagala nsi erabe kigenda maaso so kooti y'amagye ekyagenda maaso ng'ekozesebwa ate ekooti ensukkulumu nayo eganye okuvaayo okwepronouncinga kitegeeza nti nayo egezaako okutulugunya abantu era tegoberera mazima na bwenkanya ensonga ezo njagadde nzittanyweko basebo ne bannyabo n'ensi yonna ezimanye naye tukyayimiridde ne baganda baffe abo abakyali ku mulamwa n'abo be batiisatiisiza ne babakkiriza ebikyamu nabo tubasaasira naye tumanyi nti tewali kyamaanyi kye bagenda kifunamu okujjako okukozesebwa okunyigiriza bannaabwe mwebale nnyo mwebalire ddala